nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno konina lugwa kya nnaku nkwebaza gyonna gy'otusizaako engalo era nkobuuzaako gyosiibya otya nkusaba mukwano yitako mu comment section comment ogiteekewo like ogituwe teweerabira kunyiga ku kigambo subscribe ate nno bwomala munyigena akadenga ku story gye nteekayo giraba nze koni era nga nina omukyala wano wa myaka 22 n'ekirwadde ekyamukwata kiyita mu ngeri ya bizimba bigenda byeyongerako bigenda byeyongerako kyokka bimuluma okufa obufi n'essente ezimulongoosa zikyaganya okuwera bakuyita ani amanya manya yenze ani road player bakuzaalawa banzaala ewa iraka emyaka olimu emeka nina myaka 22 naye ng'oviriddewo okujja wano nviridde jinja wa iraka kujja waneno taata yaani taata ye Charles Oruto ate maama maama yali Tumito Juliet muli bagwanga ki tuli baluru muli baluru okuliddewa okuliddewa iraka jinja okuze naani okuze na jjajja nakula ne maama papa wenatukirawo P6 weyafiira 2000 yali 2000 around 2014 mama afaaki mama yafa accident yali ava mu kukola nafuna accident nafa nandekayo wa jjajja nakulira ne jjajja wange bino binatunyumya sinawulira ku taata nakula ne jjajja kati ebya taata sibimanyi nnyo kubanga ye nabuzaako jjajja ye tataawe gyali nangamba ye gyali akimanyi yali mulamu naye talina connections naye nangamba naye oli aluzi kati gwe wafumbirwa ye nafumbirwa wafumbirwa mwami yani nafumbirwa mwami Kisitu Brian ni muzaala abaana bamwe yatusalako mwami omu akola mulimu ki muzimbi sokoleke eno maama gye yakuzaala muli abaana bameka tuli baana bana gwe mukulu nze omukulu abaala bali ludda abaadde bali owa jjajja bali ewaka era maama yafa yalekawo muto nga wa myezi ena ntyo ani amulina era jjajja kubanga twakulirayo owa jjajja paka wenafumbirwa nenvaawo wafumbirwa n'ovaawo omwami ngaakola mulimu ki zimba omwami muzimbi gwenga omukyala ng'okola mulimu ki ewaka ewaka sikola otudde butuuzaawo otyo kale kakati buzibu kyogwakutukako era njagala okumanya bwatandika butya ekintu kyatandika ng'ekizimba kyazimba kyatandikira wani oyinza okundagawo kyatandikira jasisaidi eyo olaba waliwo akabwa otyo olwo katandika biseera ki nyongera ku ddoboozi nga kazimbye katandika okuzaala bunne waako naye nga mpulira omutwe gulumisa nnyo omutwe mpulira ate sometimes wemana kulya mmere mpulira nga sisobola kumira bulungi obuli bungi nayeerako ku ddwaliro nebanzijjayo ogenze mu ddwaliro ki nagendayo ku jinja maini jinja maini hospital nebankolako afta nebansindikayo ku kyabirwa sajiko centa eri saidi nga bo bagamba bakola ku ki nebangamba tekanaba kutuuka ku siteegi eri ebwasi basobola okirongoosa nembeera bulungi era nebatusaba ssente ezo mutwalo kinaana ba wange nasobolako okufunayo ku mutwalo asatu bakulongoose bagyemu obuzimba obwo kubanga obuzimba bwe obuli mu kuzaala kubanga kyadda n'okuba okunene saidi nyoku saidi endala butandise butandise nawano wonna mbulaba obulaba saidi eni mu skin kaba kalumanga ki kusitowulira nga kikulumala ekyapeyini
Olina ngomuntu akufumita wo. Ekyakutwine kiri nnyo nnyo. N'owulira n'omutwe nga gukuluma nnyo. Ate nakala ekiro kikuluma ekiro. Gukuluma nnyo ekiro. Omwami akyali naye. Omwami mu kuzimba yakunganya 300. Otyo? Kati mu kukuwa 300 nga taata anogenda gajja wa. N'angamba. Kale mukwano gwe yamugambako about Radio Simba namugamba mugendeyo ku Radio Simba wali omukyali eyo ayambye abantu era ajja bayamba abayambeko mufune ezo ssente osobole ogendako okujwayo nga bukyali ate bunatuuka ku stage eri nemugamba n'angamba agenda kunyambako atunoyeko transport tuje okujja wano ejo naye kankubuuza Claire omuntu okusikansa oba tekunnafuuka kaazi abayamba nti kiri muso mu baby stage stage ento tekunaba kutuuka kansa eri so basobola okugyamu gwonna gwonna ne bampaayo amakerenda akasobola okudrayinga zemukolo kasinga naye tekunnakala anti tebanaba kumpa makerenda bagamba balina okusookolongoosa mother njagala okubebaza bassebo ne bannyabo mwenna abasitukiddemu okudduukira omukyalo ono omukyalo ono namukyazizaako dda era tufunyeyoko ku buyambi mbeeyanza nnyo mikwano mwenna abasitukiddemu tusobodde okuŋŋaanya 557 n'olwokuba nti essimu ezo zijjira ku essimu zange ez'enjawulo nabwekyo tusigaza 555 Claire sente oziwezeza teziweze njagala ogende wejjanjabe kwata sente egyo 10 egy'abiri 345 555 mbeeyanza nnyo mikwano mwena abasitukiramu okutuukira abantu bano tulire muwulira nga mbakubira omulanga nti mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abampeere nnyo omukisa teweerabira nti bw'omala okulaba omukutu gwaffe guno subscribing sharing a comment giteekewo ne like gituwe ate n'abalabalabe embeera abantu gye bayitamu ebala kwebaza abantu abanyambye mwebale nnyo mwebale ddala genda kwejjanjaba sente ze nasabye gye bansabye mpezeza kati webale nnyo era bazimpaade zizina eno zirina excess by 15,000 webale nnyo ezo nzonywakutaki omusanyufu